yali ayinaji alaze ku bugenyi obutongole mu nsi emu n'omwami n'akubira pulezidenti essimu nankati ekimu ku bibiri okomawo ng'omuntu wa bulijjo oba sigalayo tokyali gwe kenkulakwatako ndi ng'onsanze yo mukasaitemuserugana okukakana yagenda ng'omugenyi teyafuuka munonyi wa bubuddamu bino byonna ndozaza gyandibadde misomo erife kennyini ng'abantu ba bulijjo oba ne nabani abalala kasuli temukinde kambu bino byandibadde byakulabirako ndowooza bukeera ku makya subhanallah ngalla bwati ekiseera nga kiweddeyo yamanyi kkubo lyaleeta programu yamanyi waagitandikira olusabaagi atinaga nti omanyi hani tokyaliza excellence ngobeera okwekyusa oti ng'agitadde wano kuva ate weekyanze eki era okukakananga babitabo ebyo byonna tebakutabulira bye bakutabulidde mu byokulya byokunywa situla gwasaze okusitula tulina ebbanja ddene ery'okukkiririza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde tulyoke tubeere mu bano abagambiddwa nti wabashiri lazina amanu amawulire gawa abakkiririza mu bwomu bw'omutonzi waabwe abaasukka ku bukkiriza waamilu salihaati ne bettanira buli mulimu omutuufu ne bettanira buli mulimu omutuufu bane bwomalanga okusala dhuli weekake osalira akabiri ne bwobanga mu bwangu waamilu salihaati ozibiriranga n'osaleeraako endala mumeka olwokunaana olw'emmande zibirira olumene ogwengulu ya siini kakyayika okumakyokaleke n'ekyemisana waamilu salihaati wabanga obwetavu bwokuwaayo pulizi okwatanga mu nsa wakati mu bulumi ng'oyingira mubali waamilu salihaati balina ki anna lahum jannaatin abakkiririza mu bwomu bwe yabatonda ng'ebitonde byonna bakkiriza nti kabibeere by'amaanyi mu bukkiriza bisigala bitonde ekitonde kakibeere ku ddala lya bwannabbi kisigala kiki kitonde kakibeere ku ddala lya malayika kisigala kitonde ne bakkiririza mu bwomu bwa nnyini nsi omutonzi w'ebitonde byonna obukkiriza bwabwe nga tebayitira mu kitonde kyonna bino byonna tubikusabe ku lw'ekitonde ki akakaukano kankwatako nnyo nze omutonzi wange mbimu ku byempulya nga binnumiriza okukkiririza mu bwomu bwe nga siyitidde mu kitonde kyonna bw'aba nkolera byankoya talina kitonde kyayitiramu wangi abakuba nga byankolera ayitira mu muhammadi wangi nange bwe nandibadde waakumusaba nange nandiyitidde nga mulinnya lyane nandirombozze nga byonna nga nti bino byonna tubikusabye ku lw'erinnya lya muhammadi kuba naawe gwokolaki nga byankolera bikola talina gwayiseemu nze kimpa omukisa nga nze kimpa ebbeetu okumukkiririzamu mu bwomu bwe n'okuwuliziganyanga naye oluwuliziganya olutagamba muntu yenna muŋŋambire bwaneerabira mwamadi yafa kati ate ŋŋambe omugenzi aŋŋambire omugenzi ayogera sallallahu alaihi wasallam ne isa alaihi ssalaam ntwala omukisa guno okutegeeza tamanyi bifa mu nsi atamanyi bifa mu nsi nze ate gwe mba nga waliwo amanyi ebifa mu nsi nga nebifa mu nsi yali emabega waabyo nze ate nyonyonyola atamanyi bifa mu nsi nze ne muhammadi tammanyi sallallahu alaihi wasallam kati atammanyi gwe mba nyonyonyola atangambira mmanyi wangi ne yesu yennyini talina muntu n'ogu gwamanyi okujjako bakyali be beyabanga nabo ate nga kituka ekiseera nda bakyali bona obeerabira egyali mikwano gyo mupittu ngaomusango omumanyi kati tosobola kuzija kwa mmanyi nze ate mutumire ono atammanyi atangambire kwa mmanyi gwabawo omukisa gwonna ogwogera na mmanyi ogwo gwennyini ze gwenjagala bino saagala wabashiri lazina amanu amawulire ag'essanyu gawe bokka bakkiririza mu bwomu bw'omutonzi waabwe abawuliziganya naye butereevu abalina ebikolwa bye baakakasa nti yekka yabikola yekka yabikola tebegayirira kitonde kyonna tewali kitonde kigaggawaza ekyo ekikolwa akikola ali atya tewali kitonde kisula kinne bangi batu
Mbati nina kugoma kutujirenji. Banyi batufuki dechikemo mbura muu. Chitise bofetu kuzimbi. Munzi mburuli. Gwruwa cho zimba zinga kutune zimu. Ngozi. Wanji. Asimu bubi. Mbile simu bubi. Simu hizo kutuka mudarasenu. Inaino kuburi langa yobwe kuzimbi. Imamu abisha kwa ngatifetu waku wa muzinda. Gwruwa cho wakuku wata. Gwa wandi kukute. Gwandi wate go zimba. Waliwe bikuru wanga bikora aliyogu mubyo mulimu okugaggawaza mulimu okusitula nebirala mulimu okuwanulayo bawanise yakolachi yabawanulayo banabya bufuza inaba wanulayo walobenda banga balinga abakirida balinga batwala waliwo mwami we masake yagenze nakube kintu sike bitano mukama ndaba speedy ndaba anga nzengo echa unyisa masajia bakuru ngala kwa isiriza kama wanuleyo mvubuka miyako baji akasule kati atera jogo sakana nadita jogo nabome bara anga bazimbi onomwana kumbo mtonzi wa fabakaka sandia asimu mzimba ania zimba ania wanuleyo Mweteka wa masabiru, nembaga gaina la ba wanudeyo. Baine bizimbe mchivugo walirunga wallahi, aita kuchari chizimbe chi. Nga nenso njizimu kuwata. Njokere chinde kichi. Bino saidi, siku kudwa saidi ya vuganya yoka. Nembaga vimeni wadu ala matu ba wanudeyo. Mchisera nga ina wakutadere kakweraga. Basema nebanyabo namwe, wabango mtozo wa femwe wafunde nsonga tutute watu tusiza. Tubya manyi era tuba wechitibwa naye ate mufune wemu toyogera bingi nyina mukwano gwange nali natera umugamba ko nagenda safari ngayitirizo kuzijukiza kapichike navuga nkamanyi kati ze yakavuga atenkera bire gwa yakanda bangako bulabya toka ngambe nkamanyi katongamba nyongamba yogumu chimara gogwachi waliwe bikuru wanga yubiye sigaliza ya bikuru mtonzo bitonde byonna omuli okugaggawaza okusitula okuweza de but aine bikuru wanga yubiye sigaliza waliwe bikuru wanga fetu ino bikuru wanga tuina bikuru era yeye ka wa amiru swalihat anna lahum jannatin banangi tuine jana e jana nsaballa jituwe abambali ita guru tewali njaule guru ne jana bie bimu tewali yoguru nache bie bimu sabali guru alituwe jana jituwe ya yogera ku environment ye jana tajiri min tahti hal anhar okusokera dare jana nge jana chitegeza nimiro tulifena kati yateka teka ekifo kino eche jana nga che ekifo kasule mwogendo kuwangalira obulamu bwonna bwonna nagenda kiteka teko luteka teka lwabimera lwabimuli lwabirime nga buli kirime kyotunuulira kikusanyusa waliwo environment ya green green yo nga wabimuli ekyamazima kati ate bweyita mwa tuzi jukira green yono nakawewo bwebi bwe bagatta ne bakufuwa kazizi owulirira ddalanga Sigira chifana nyazizi ngoli mu kishoti kyo short ne sleeveless tewera bila ntumujana teri kusala kubojja tubuza nti atazizi lwacha yambala bwati omujana ka yambale bwati kuba teri swala tewera bila azizi ngo oli mukalimi ko gizore mu short ngabaje tibaliye mu apartment bameka ngansanvu ekitononga nsambu wali wabavubuka mvuka mukwano gwanga la msasi ali South Africa yajja nafuna kusente nga tanatereza dini yanga baba akube mitwali ja dolo ba 5 ne banne babiri basatu bali nga basatu awamu mubono ne fumbisere ebyo yatereza kati tusala na ira darasa zonatu bana yimo bwetubera iyo
Nea ngamba wabafu na sendezo ni watu ni wabili ni wawela mameka ni wagende Rwanda ni watikaba na wawala abawela makumi ngaga atan bali mameka ni wajia kushira tuni oba kuserena banabana bawala ni wabateka muzirumu zeze nja uru ni wano ni wafuna rumu ziza kweza wesatu nga wali mtu wali mo mkati mbungo nuna yobu nonyi Wagena murumu okoleji unona bunonyi no kasulo bichi fana nchivude yecho azizo limuchisho ticho emigaji kurukuta kawebo kakufuwako wakatimbi muri mubirime tewera bidanti ategese bino ategese jano muntu amumanyo muntu byatakolachi biate manyi kati atake kera gwa manyi azizi buli kiweta go kutunula ke kisanyusa akimanyi weta go mukimugambe kasule go kubuza chichicho inzo kutunula ke kisanyusa wallahi binzo kubula ne bakubuza bubuza kasule tutegeke chinga bo kitunula ko kisanyusa chichi ata byo nobira babirungi byo nobigatagata eroge no kugira wekanga byogedde byaya byakiji Bafe ne byaffe bitutunaka bitusanyisa mbutu fe Allah tusonyiwe. Allah tusonyiwe. Oli tagambira unti ze kabina kajat. Mbunga bwa katunulira. Oyaba sagara gati bo mutu mulamu. Kati kwe kutuleka kubati manyi tetubi manyi. Bayi dokubuze chikusanyusa bo bochi tunude ko nogendo yogera. Emmanju wajat. Nyo mwana mkwano nga ngandinzo mchara nga ina mabiri manene kwe gati galinga fene nzi mfano ukufa nzirika kinoke ka nerija lige janga fene diti saigi emu ni nedara liti sila nga ngandinzo mpura ni presha zeba zinkube katia teka teka mjana ya siini nga bulicheweta ako kutununa kosa nyuke achimanyi era achitegeka na teka teka environment walai wane mwonsi wali environment kandi bobo ina sente mbele kaluba basaja bali mbazungu bali mwamerika bali mungereza walai akasera kobu titi nga weta ga weka piko weka pika nge mbele kwetu rute ina kesa nyusamu na akami obu titi nebuva awo ne mujamu sama omusana ne gungena gweme